Ya, afirwa mukazali mu makuru. Anti kavunza. Obuzibogo na noyogera ngoyagala kuleta point nayo gendo kumaliza nga point ojirambuludenga na makuru ga chokutogajeyo. Kati anti kaduka tusobola ku understanding abasajja abana tusobola kubategera. Abasajja tulibanja olone betwagala fenda byanjawulo. Eriyo omusajja owebbobanga n'okwesobola te yesobola ngera tagenda kukkiriza mukazi kukola. Ebyo byosimanyi mu mukazi omwongera kunga ito bimunyumiza. Kimu kya kubiri ogenda kusanga omusajja nga alina omusimbi ogutokomoka nga ye buli kimu ewaka weekiri nga buli kimu omukazi yakimuwadda we gamba amayumba agali waliwo agali mmanya g'omukazi we gamba amamotoka waliwo agali mmanya g'omukazi ng'omukazi alina na nsonga lwaki akeera ng'omukazi pointi ye kukeera kuzaala kulabirira mwami waka abo abasajja gye balinga tayagala kulaba ku mukazi wekeera kankuwa example wabi waayina oyo omulaba talina sente zasobola kuwa babi n'agenda oba n'asuubulawa n'akola biki byonna byonna n'akolaba banaleteka amaduuka amanene lwaki amuteeka wali ku one love beach musimanyi ati mbobo muli simanyi atungirawo butoko simanyi biki ereje emirimu egiri awo egitamenye egitali nesasali nnyo giri awo nti gyamaanyi bwe nkuza kuziwena bagambe bebe kulu talina sente zasobola kumuwambu agenda akola amaduuka amanene agenda asobola edubayi aleetewo kaki kya enaina amukube amulanga akole ati ngatuuso nga bandimuwagidde lwaki ali mu keeki akalimu akali simbu mu sente tebazirina tebaagala bakazi baabwe kumenyeka. Pozi ng'ogamba omusajja omukazi okumwongerako mu birowoozo nti mutulane muteesa ne muplaninga ABCD awo nja kuwulira ate ne pointi ogenza okumala vidiyo eyo nga twegikoonyeeko. Waliwo kiri ekidomola ekisiba kireekaanira mu dduuka. Asajja mbeera waleke simanyi walekawo obufumbo n'ogenda okole mwate kati odde oyagala bufumbo gwe ng'oli mu dduuka otudde. Lwaki tuli mu nnyumba yo gy'oleekaanira lwaki okeera okukola? Temuconfusing abantu. Bwoba toyina point sooka osirike. Mwe muli kuba babaaba mwe bemusula nabo bye baakwatanga ebikwate bye mutuleetera wano mbuze pointi ze muwa abaana ab'obuwala abasajja tuli banjawulo tuwagala ebintu byanjawulo eri omusajja ng'ayagala mukazi we kwebeererawo mu mirembe gye. Eri omusajja ngeri ajja kukkiriza omukazi nga yayisenga n'ekirowoozo munaye bebi tetwesobola genda okole. Awo kitegeera abasajja penapena tuli banjawulo temugenda tegeerera abasajja bonna tusobola ku understandinga all men. Ate n'abakazi bonna tusobola ba understandinga basajja kibye baagala. Zwamba abaana ab'obuwala kye mbakuutira mu byonna byonna oba ofumbiddwa oba olisinga oba oli ki banga muna akasente kaako ekikazi.